Dr. Kano Kizza Besigye olwaleero wabadde ayogerako ne bannamawulire mu lukuŋŋaana olwawamu n'ekibiina kya FDC akunze bannayuganda okwegatta mu struggle ey'okununula eggwanga kubanga kino kikwata ku buli munnayuganda. Njagala kubajjukiza nti abaali bafuzi b'amatwale wano nga b'amaanyi nnyo nga bafuga ensi yonna si Uganda yokka. Abazungu aba Bungereza bafuganga ensi yonna, teri empire eyayina amaanyi agasinga ag'abazungu. Bajjajjaffe baabawangula nga tebagenze mu lutalo naye nga beekozeemu omulimu ogw'amaanyi. N'olwekyo kino kye tugezaako okutegeeza eggwanga lyaffe si kipya. Ate abantu abamu baleme kuba nafuyaale bino tebisoboka oba byagoba muzungu ono akozesa emmundu zo enkadde z'omuzungu. Leme kwenyooma, tumanye nti kisoboka era nti tetuyina na kugenda mu lutalo ng'olwamuleeta. Kubanga bwe tubadde twogera ku plan B abamu nga balowooza titwagala lutalo, ne gavumenti yennyini n'ekiteekamu amaanyi bano baagala kutuza mu ntalo. Nedda, tusobola okwerwanako nga tetuyise mu lutalo. Ono agamba ebikolwa eby'ettemu ebyawaleseddwa mu kalulu akakaggwa kiraga nti eggwanga liri mu katyabaga k'amaanyi lyetaaga kununulibwa. Wano wasinzidde n'ategeeza nga kano bwe kali akaseera ak'okukola so si okwogera. Olwaleero okuva mu kalulu kano bakutta abaana baffe bayitirivu nnyo abali mu makomera abatulugunyizibwa n'okuttibwa mu ngeri etategeerekeka kati mu bantu. Enkumi n'enkumi z'abaana baffe bali wano Embuya, bali Kireka, bali Nalufenya, bali mu mayumba amalala ge bataddewo ng'okubatulugunyiza. Abawambibwa ekiro ne batwalibwa mu bifo ebyo ne batulugunyizibwa, abafa ne babasuula mu kaabafuwe no mu malwaliro. Tetusobola kugireka tyegende mu maaso, abantu batidde gwe baagala gwe batwala, gwe baagala okutta, gwe batta, embeera eno ffe nnyini abalina okugiyimiriza. Besigye era ategeezezza nga bwe bagenda okwasizaako Robert Kyagulanyi Ssentamu wa Nuupu yagenze mu kkooti ng'agamba kano kaseera si kakulwanagana wakati mu bibiina. Kye tulwanako kwe kubeera n'obuyinza obusalawo ku bugagga bwaffe, obuyinza obusalawo ku ngeri ki gye tufugibwamu n'ani atufuga, obuyinza obusalawo ani amutuufu ani mukyamu mu bikolebwa byonna, justice. Obuyinza obwo n'olwekyo tebutwawulamu mu bibiina, ffenna tunyigirizibwa kye kimu, kobe wa kibiina ki, kobe wa kibiina ki. Era asabye amawanga agali mu mukago gw'amawanga amagatte ogwa African Union okuvaayo okwasiza ku bannayuganda okulaba nga bajjako obukulembeze obuliko. Etteeka eritugattira ffenna awamu mu African Union, ffenna nga twateekako emikono ne Uganda, balina obuvunaanyizibwa obw'okulaba nti ebigenda mu maaso wano kuwamba abantu ekiro n'obatta n'obatulugunya n'obasiba gye awatamanyiddwa n'okola fujjo lyonna ly'okola n'obba obululu nga bw'oyagala n'olangirira by'oyagala. Ebyo byonna waliwo obuvunaanyizibwa mu bitongole ebyo obw'okulaba nti tebigenda mu maaso. N'olwekyo tubakoowoola bukoozi okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe, baveeyo balage nti kino kikyamu. Patrick Amulia Toboy, president wa FDC era nga yakwatidde ekibiina kya FDC bendera kuba president mu kalulu akakaggwa, agamba bannayuganda bangi baali beekwasa Besigye okulemesa enkyukakyuka mu ggwanga naye nga tebamanyi nti entabo eva ku bbo. Dr. Kizza Besigye has never been a problem in the democratic process of this country. Never. In fact, he's been the biggest solution to this in hammering home his experiences and saying to us, this is not going to work. Amuluya ati era agenze maaso n'ayogera ku bye basuubira okubaawo mu kalulu aka 2026. Sarah Nakandi, ACE TV Select ey'enjawulo.